Gina kuzomezi kumina bili omwezo kukusatu, Minisita Opendi w'obugagga obw'ensibo, Sarah Opendi, yagalawo ekirombe kya Kasiita Gold Mining, ekisangibwa mu disitulikiti ya Kasanda. Kyadiri ekitongole ekisolooza omusolo kya URA okubeera nga kibanja kampuni eno ya Kitumbi Small Scale Gold Mining Association ensimbi ziweddala kawumbi kamu n'obukadde bibiri. Se tuzze wano kubagoba naye wabula tuzze wano okutereeza. Bano baalagibwa okwamuka ekirombe kino wamu ne poliisi ekuuma eby'obugagga eby'omuttaka minisita gye yalangira obutatuukiriza bulungi emirimu gyayo. Kyokka minisita bwe yatuuseko mu kifo kino olunaku lw'eggulo ng'ali wamu n'abasirikale ba poliisi okuva e Kasanda yasanze wali abakola mu kirombe kino ekyamutabudde. Bwatyo kwe kulagira poliisi okukwata abantu babiri okuli Edward Senkusu ne Isaac Lwegulo. Nsabye DPC abakwate basobole okutuyamba n'okunoonyereza baani ababatuma okukola ate nga nannyini kampuni majority shareholder talina ekifo ekyokukola omulimu gwe. Minisita Opendi alaze obunyamifu olwa poliisi evunaanyizibwa okukuuma obugagga obw'omuttaka okunyoomula ebiragiro byawa neyetuuka n'okugoba ekitongole ekikuŋŋaanya omusolo mu kirombe kino ne beddiza obuyinza kyagamba nti kyakufiiriza eggwanga. Site should be closed and handed over to Uganda Revenue Authority until we have agreed with the owners of Kasiita Mining Company because Uganda Revenue Authority was demanding tax arrears to a tune of 1.2 billion shillings. Edward Senkusu mu kubakwatiddwa ayogedde kibadde kibasibye mu kirombe. Ekyamazima twali tuvaawo naye ate nga tuvaawo tetuvaawo kubanga tulina kyakulya. Ekyamazima ffe tuli bakumpi wano mu kirombe ekyo kye tujjako okulya. Omwogezi wa poliisi mu Mwamala Region Rachel Kawala atubuulidde nga babiri bano bwe bagenda okugulwako emisango egiwerako era nga mangu ddala ng'okunoonyereza kuwedde bakutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe. Bateeberezebwa okuba nga basima zaabu mu bumenyi bw'amateeka era nga bano bonna bamembers ba Kitumbi Gold Mine. Ebirombe bya zaabu mubende ne Kasanda bizeyibamu okusika omuguwa ng'oboolyawo y'ensonga lwaki gavumenti egezaako okutereza.